tunulinga chiselo luju defana otobu video otobu video wakataka notakali olimbali mbaba ntunti simanyanga ka video ngoli simanyanga enjo yakata de rosa wacho olimba kama mweze bade sigena kogera kuwasa nalina yaba video za nesirika nyanga baba nalika kaze kubantu buli omukatonda ya manyiro ya mutonda ne lwaso sindikira abantu bifana nyebyo usego muzi inbox ogendo sindika sindika abantu buli omu sindikira bintu gawo yabude nabade ndio kusimu yali nga lwaso limu kusindikira bi lwasa nabade ndio WhatsApp sebo nga nabira nga manyikira ya chaze ayagala chizigo ndi mkuchati nga mga mchene manyo bayagala sabuni manyo bayagala kulunja si ngedo kula wanga ilwa santi zi lwasa konze uchi lwasa bana ingu msanja asini sanga video lwasa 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 mbade sagala kwa gana kuna yewa nae msa lwasa ufaji bana yake lwasa ufaji kama mwle wananga bali wananga bali lwasa ye gumbu domze gokwe ambuli la abantu lwasa lwacho Lwasa wachi weyambulira abantu. Why not utanulinga chiselo? Luju defana. Otobu video. Otobu video. Wakataka notakali. Olimbali mbabantu. Nti simanyanga. Ka video. Ngoli simanyanga. Enjo yakata de. Lwasa wachi olimba. Kama mweze. Bade sigena kogera kuwasa. Nalina yaba video za nesirika. Nyanga baba nalika. Kaze kubantu. Lwasa. Nesu wani kambandu gaya wano msajja. Omusajja omukulu mu inbox yange nga nsindikiddwa banaga simanyi bantu bata videos neno naye singa wali ayo blogger ayagala okuta video za Lwasa n'ebifaananyi byeyazikidde ebifaananyi ebyokusagu jangu mbikuwe jangu mbikuwe jangu mbikuwe nga basara Henza ate ebifaananyi Lwasa olimbalimbaza ninaobukakafu ogenda osindikira sindikira abawala ebividiyo ebifaananyi ebyobusegu osindikira abawala mu inbox weranga weranga nga we wakula nga we wawola ogenda weyambulira abantu bividiyo tubi kati oba Lwasa events tekyakola oba emirimu gyagwotaana wasazeewo kutandikawo kitongole mu Uganda ekyabeeyambuzi oyagala kutandikawo Association of Uganda's Orange Tent Federation oyagala kukolawo mukutu mukutu gwakwegatta oyagala kiki oyagala kukola Lwasa banange ofaki lwaki tova ku bantu abaana bato tuli bazzukulu Lwasa oli musajja mukulu bakuzaala muze ensanvu bakuzaala muze ensanvu nze mama wange yanyumiza yali e Masaka nga muto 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 ali myaka nga mukaaga awo musanvu nga Lwasa kukyalo bakwogerako osuubuza abantu emmwanyi naye kati ebifaananyi byosindikira abantu omusajja omukulu fe abaana abato Lwasa tuli bazzukulu otugenda osindikira sindikira abantu singa toba binsindikidde nandigambye olimba balimba bawaayiriza naye ogenda osindikira mu vidiyo ogenda osindika ebifaananyi byo eri enkulayo enkula etiise kuba ekikanga olubuto olukomeeri wino bannange ebintu ebyesittaza kwegamba n'okwogera n'otuna ekifaananyi n'ogamba omusajja omukulu ofaaki Lwasa lekera okutweyambulira Lwasa lekera okutweyambulira bannange minisita lukodo watukola winyo naye Lwasa wetaaga okugombamu omukono ogw'ekyuma olekerawo okweyambulira abantu olekerawo okwonoona abaana abaana abato bali ku social media abaana babikula amasimu naye kamubiri yee nokubawawe akavidiyo kambiri yee nokubawe akalala kambiri yee nositama kambiri yee newebamba bannange ffenna tukulabye tukumazeeyo otaka n'otakali kwegamba tukumanye enkulayo anato me tukumanya obuwonvu n'obukko naye era tolekerawo Lwasa lekerawo Lwasa olimba lekerawo okuweereza abaana vidiyo ezekuse abawala manyinga bana kati manyinga bana bujulizi we buli manyinga bana buli omu ng'agamba Lwasa nina vidiyo ze Lwasa nina vidiyo ze ate nga Lwasa kasindikira gwa mwenyini gwe Lwasa wembali nimba vaayo gamenti sara olimba vaayo gamenti Henza olimba owayiriza waneno angel angel video yeyagitadde nga yagitaddewa Lwasa lwaki olimba kyogamba badde ne angel oba angel wemba mukola ebyo byemukola byewabadde okola mukatambi yabadde wali nga kalabaalaba kyogamba abeerawo ng'akuwawula abeerawo nga muwabuzi nti kati wano kola wano wano yisa wano wano kola wali kyogamba yabadde waawo mukasenge lwaki olimba nga angel video yagijjewo nga angel video yagijjewa kyogamba oyo angel gwabadde naye fena angel tetusobola kulaba nti nono angel no si angel lwaki olimba lwaki olimba Lwasa nga yazitaddewo nga yazitaddewo gwe kanyini obeerayo n'abawala nga mukola ebyo mukola ate n'abawala bagala Lwasa bannange mbasaasidde simanyi nakumanya
Nzomana ange naleta Lwasa waka. Lwasa. Naba wola ba bubela na buna beda. Dalabadika akachamu kubo. Gomana ya gamba toina sente. Tochalina. Wasigaza chi cross country chidike banja. Bachi kube mabiga indikina tezaka. Chogu chocho berao chula gala gamantu. Chocho chalina sente. Kati ya wola chichi. Ate Lwasa wegomula baina mateka. Ulimana wana na amuwa na amuwa lukso kukua ataka video. Yaba kiliza. Lwasa wemba ni imba jango nga metisaro limba. Gwaka njini wakiliza ntie. Gwe naba dem kulize we gane. Naba dem kulize we gane. Gwaka kilizo kuwa to video. Nembele ya msana ne mkuwa to video. Gwaka njini wafura mbosima nyanga ka video kakusima tusi. Nga kakusima tu kakatia. Mbosima nyanga. Omwala gwe naba dena achia. Achia nga yali akoze sa simu yo. Je ya kuatisa. Atiange yo yali simu yo. Chogaba ya valo kurecording sana simu yo nchi. Na valo kujirecordinga. Oro na kesindi kila mangu awo ku airdrop na kesindi ka. Lwasa lwacho olimba. Lwasa lwacho olimba. Banda ki Lwasa lekela utwe ya mbulida. Nze mbabu ulida banda Uganda tuwebe mungu na umzeka tukugenda kufukila dala chintu chiha awli jomu Uganda. Nga uli mtu wata ina chakola. Averi na ye yambula. Averi na atulaga. Awatena abana Uganda na kuzinomwayo none bintu ya usegu ya mutambuza. Akatambia kalimu wa makulu temuka tambuza. Na enti kati gondi ya jemono kwa ikatonda wange. Oinzo kala waweka duka sipidi. Lwasa, ogude wa mze simani chotunda. Obo ya gara kutunda dagala liachi. Obo ya gara kutandika wa habo manina ya chwali mwangu. Walai kwa gara kutandika tunda dagala ya mbusuku. Obo ya gara kola sabo. Ngosagula baka zivelele simani. Oliku baka za abafumbo. Baka abasa ja. Oyomola kwa batine baka mungu wa sa. Okuchana kukwa wadi wanojuzi. Wangu badete ya bisefeza hena nge sija biasa anguza. Okuchara kukwa kabawu. Olikuwa kaba sajja. Obaga mbaba kwa toku video. Olumana notandiko butambuza. Tambuza mubantu. Notandiko bugaba. Lwas. Bane mlekela wakutwe amblida. Mlekela wakutwe abane Uganda. Ngaba kulembe guamu. Lwasa mainja. Lwasa mpaji. Muta andisomze. Ogwe ambula abana Uganda. Muta andisomze. Na emu ina chiamani wa mwe. Simanyi wa mbele mwine chukwe kwetu. Na eze Lwasa kankuhulide. Wada mo kusindika inbox mchimu, inbox yomu to sindike chifana nyinga alivuwelele. Nenchi kwa kwa mkwa nge nge mati Henza uu nge. Nge, ya kati yukubita bicha alimu, mwumusa watu gole tutia. Pange simanji, oli msaja mkulu, oli nabana bakulu, oli jaja, wandi badu tula wali ku museumu. Netu jane tukwe buza konti yomukulu, mbisena vientalo, biabanga bicha, amini, mwamukola mutia. Nika chole mkutula na kubo dala. Macha watu mnange. Niba sikaranga macha kuuliriza. Naeze banange. Lwasa. Ebifana nyi. Ngenda kubita tumanyenti kati. Programu ya kutabifana nyi.